Omusajja ogwe nsabira Allah aleete. Bannange. Singa omusajja jjanga ye agenda kwerabiza ennaku. Bino mba nkulembeza byaki babinga saaki. Saagala kyo bale mbagaza bufu babe bulungi. Kyemmanyi omukwano tebagukaka mukwano tebagugaana. Mayolimba obadde mukazi munga mulyamba 23 nga tolowooza nga nako kugenda. Ate ngambye nti omutoge omutima ogenda ngo omutima guliko akasigadde. Kye kugambye kiri nti nali nasaba before even this. Katonda akulage nti waba yeye abeere waseye ate. Guno omwaka nkikooye. Nga bakyala be. Abakozesa eki. Kati bonna bose kwagala babeerewo oyagala Faati abeerewo. Azale baana. Oyo ye. Netusoke tulambulula Oluganda. Saagala kuba njagala basokoberako bonna. N'omwami ono. Amufiiringe bulungi nga yamulina. Bombi beefiiringe. Faati nabagamba saagalano. Simanyi nze nange simanyi. Kuba bubeera bukojja. Kati be bamanyi obukojja kati omwana ali mubuza. That's why abaana bakula. Be baana bosanga nga basaba bazadde baabwe. Be baana bagera otambulirako ekibi. Nosanga omwana akusiba bamubulidde story gwe bakuzaala mu bba wa senga osenga omwana so yenna n'agimanya. Nowesanga omwana akuze yeekyaye. Omukazi ali ku social media atufukidde kizibu naye baluga nti bamuzaala bamusenga awo bamukojjaawo. So tandika ddera mujje abafugizi badde bamatadde Bugingo mujje mu sponsoring mu percent abakyala bano balina ebizibu abakyala betaaga okubuddabudda kuba naye mukazi tasaaga naye mugumu embira gyayisemu mugumu yagamba ennepota teva ku ngalo sijja gijjako gwe n'ogamba nti matovu bagenda agende yagamba nti Bugingo ajja kudda okitegeera mami Teddy tulina okwatagana Nakyagala mutima wange na Katonda wange. Okitegeera. So mayo ozeyo ku mudala. Emyaka 2 emeka obadde mu fumbo tobitegeera bino ebitono ono kakingapu. Zalo wenchima mama. Damuchi. Nza 2016 mama. Mother wazeyo ku mudala omusajja inajja. Chenganti. Sazeyo sinoonya. Tononya naye omusajja nawe abanga asobola okwerabiza ennaku. Eriyo Katonda omusajja gwe yantegekera. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani nenkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amanya. Naye nga sula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa hajimiti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti nga banyimidde olwalero ngokumasira abana Adamu. Bompereze biwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ku namba 0752 nkubuuzaako nenkwebaza emirimu gy'osobodde okuba nga ate eweekolera yenze muzzukulu Akisoloma nti Nkimbowa abali ebweru eggwanga abali mu diaspora tubabuuzaako ne tubeebaza nnyo mwebajje ddala n'okulaba programu zaffe zino n'okusharinga n'okukomentinga ate era n'okusubscribinga nammwe mwongere abatanaba kukikola mwongere ogenda mu maaso n'okuba nga ate mukola ebintu mbadde mumbuuza mbadde neekweseewa babadde banjiribya naye ku ground kwendi sisobola kudduka wendi nnyo naye nga byonna ebigenda maaso tugenda kuba twongera bibatuusaako. Leero nina omukyalo ono bamuyita Maayi. Oyinza omuyita Senga Faati naye interview nalabye yasebyeyo nga gatakyagala kubeera Senga Faati kati Senga wa Uganda yonna. Omukyalo nalina story simanyi story mbadde muzigobera abasinga mwamulaba ku simu pya mu maaso gammwe. Alina YouTube channel oyinza okugenda ng'onoonya Queen Mother Production. Abaalaba ku story y'omukyalo yali alina obuzibu n'ewaka we nga
bbaawe oba taata w'abaana gw'amaze n'emyaka 25 yaddira akawala ke yaleetewako okulabirira akamuyita ssenga kafaati n'akawasa teyakoma kawasa kokka n'akola n'emikolo ne bakyala ne banjirwa n'akawoowa bazadde n'okuzaala abaazadde kakati okuzaala abaazadde naye simanya mwana gwe baazadde bw'ayita baana ba maayi abaana boono mukojja bw'omwana oba bwebulowa kubanga faati yali mu bufumbe wa maayi ng'aliyo ng'ayita ono ssenga n'ekirala ekiri mu solo yo nti taata wa faati ye yagaba ono mu bufumbo nga mwannyina ye yamugabayo ng'omuko omulungi kakati ate y'omu era ye yagaba faati ewa bawoono gwe yawaayo n'omukusoba mubitegeera ebya confusinga dda abantu yasooka kuwaayo ono naye ng'amuweera mu kiti kya brother ddamu n'awaayo muwala we ng'amuwaayo nga taata kati wali ye taata ebyaddala so ye stories zo yensonga lwaki ndeesa omukyalo no olw'ensonga ze tutambuliramu zetubadde tuyitamu ensonga z'amaka bwe zityo kwe kumuleeta tubeeko naye ate bitunyumyako naye ebitonotono oba oli awo tugatte ttafaali ku nsi yaffe ensanyisa okukola ba Queen Mother nange okukola bassebo mukazi omugumu olwo ne yampadde erya turakita osenda busenzi simanyi najjajja wange yantumye erinnya lya lujegere kati yaŋŋambye olujegere yes naye omanyi nti nno kati gwosaana kubita turakita oli ngoma nnene ekyamazima nange neta by the way era nadde njoga naye kusimu nenkubuuza naye ebyo ebintu naawe otuuka n'obiyitamu nogaa nze yenze maaya ali mu bino stories zino by the way natema natusibiraba natookulamu kasamala gikola etange editinga bulungi eyasooka nagirabako neya sidda naawe ombirabe ola nzirawo neneewuunya nsi bw'obeerawo ng'otandika okulowooza family nga balitambula for the last ziti mwaka gumu kati biringa mwaka gumu byatandika mu nzo bitegeera bitozi bwebasangana mu September nebimanya mu October yali wiiki emu kuba it was towards the end of October September then nemanya first week ya October newanya first week ya October so era closely ku mwaka weguto lutambulira it is now 8 months those ukembadde nerabidde akalala nti tata wa faati teyasooka kugabira mwami woono mwami matovu faati alina omuvubuka nti gwe basooka omuwa oba omuvubuka yamala ebbanga ki weeks bbiri omuvubuka naye yali akoze omukolo ogw'okuwoowa biki byonna n'embaga faati teyafumbayo yafumbayo weeks bbiri n'adduukayo n'ajjeebwa mwami matovu bawoono bawasenga anyway edda nazzikuno omwana wasenga tiyabanga buzibu okufumba mukitegeera bubi abaganda abatuufu bakimanyi we kirina okuba abantu bakisa kungulu kwekwasa kyekimu n'abasiraamu abantu bekwasa eddiini y'obusiraamu ekkiza abakazi bana abantu bakimanyi bwe batyo bakitegeereraawo naye ogenda deep lwaki bagamba nenge gye kiva singa oba olina obusobozi singa oba osobola singa osobola obbaagala nga tukyenkanya which is impossible tobyeteeka kuma tolina busobozi anyway sinkututte walanyo sooka obuze ku balabi abalabi bakya neeno nesimya okubasisinkana nate amannya nze Easy and Simple Lady Maishara mu Queen Mother mami w'abalungi second last born wa maama senga w'abangi Lujegere Queen Mother senga abalungi Queen Mother Lujegere Trakita byonna binanze Queen Mother abakyala bali eyo bayinza obba nga bayita mu kusomoozebwa kyenkana kuwayitamu abasajja bangi bajja ewaka n'ayagala maidi n'ayagalamu ebibadde biri common kwagala maidi kwagala sistawo tugeze olina sistawo ewaka mukwano gwo oba mikwano gyo n'obimanya oluusi n'otabimanya naye ensi nesigala ng'egenda mu maaso bw'oba tobitegedde ate newoba obitegedde oluusi n'okireka naye kati ekintu kyatuuka nga ku ggwe nti ate akawala kewakuze waka nga ko kaana ka mwannyoko akakuyita ssenga n'akaagala ate oluusi bayagala tebakola mikolo tebayanjula tebayongerayo okukola process ndala naye ono n'agenda n'okukyala n'akyala n'okwanjula n'ayanjula
then kati n'okuzala yazadde embeera eyo omukyala nga gy'abeera ayitamu ekyo oyinza kumugumya otya kuba kati gwe oli lujegere oli mugumu. First of all, nali ngambye lewa wankubira so kana nokweka mulundi ogwasooka nga ndagenda okudda kwogera ku ebintu ne shoje nasembyeyo kola nali mbijjukira tibingi zankubira ladde bingi zankubira ba bloggers bangi zankubira naye nga nyenako wenki nga nkirese yes nemanya njogedde kiwedde zo obazzemu okuntinkula nekyogerwako naye era wankubidde nakugambye tetugenda kwogera ku bino. Kati ne mwami Matovu yabikuganye namwidde mu interview ng'agamba lwaki oyogera nnyo lwaki sibireka simanyi lwaki obireka oyo tebamutegeera bamutegeerera ng'ebbanga ligenze yaganye nti bakuseka baseka gwe baseka naye amaka gammwe nti gwo gatinkudde gwo gayiye baba nze kitwekenenjaganya tekyogerwako ekintu ekyettendo bwe kityo lwaki mba sikyogerako kiba kimuswalizaawo ekyo kyattendo yakemebwa ate bayize tanaba nakuconsidinga tanaba nakukkiriza oyinza oba n'omuwaayiriza n'omuwaayiriza akuba ati waliwo obujulizi nalabye ku bifaananyi nalabye nabiki bambi namufuba nnyo mulaba nti media zimutse masimu nebabakubiranga omukyala ne bamukubira abantu naye ne bagana okurespondinga anyway tusaagala bana imunansonyiwa naye tusaagala byogera paka enkadde moola awo bayize mumanyi Matovu mumanyi nagamba mbuki byali bange naye yabyegaana naye ne ku stories ezimu zewaŋŋambyeko ne ku zimu nange zembadde nfunye kuba right now nga we nagamba nti now I'm a marriage counselor not even marriage counselor I'm a counselor kuba sigira ku marriage yokka kakensawo okazi ogambe toli mu marriage yokka mbadde kakensawo obufumbo asobola okubudaabuda yes though musinzo kitwalira kuba nakigira bambi abakyala bavudde abantu balina ebizibu wambulidde ku bye waŋŋambyeko fact era nadde sigenda kujja naye ne ŋŋamba kuba story gye waŋŋambye omukyala yanoba naleka abaana mama namakulu ali kayunga story ndo akukyala ndo bagirabako bayidde kyekindeese ti bwe yaleka ate abaana omwami tata w'abaana ate n'aganza omwana we gwazaala omwana nayononeka n'atuuka n'okufa so kati omukyala oyo kyayitamu omukyala ali traumatized tayinza butaba bamugobye waka agali amaka ge abafamire y'omusajja bamugobye bamubuuza lwaki wali wanoba nti muganda waffe kati singa yasigalawo omusajja n'amutta balibuuza lwaki bagambye lwaki yasigalawo nga manyi nti baali tebeeyagala abantu kyosa kye babuuza bantu bwe batyo omwana bwe yali yatandise okubuliidinga oba okulwala ebwamwanguyira okudduka mama we gye yanobera mama ye bwe yanobera wa brother we ku kyalo ekiddako oba ebyalo nga 3 mu maaso omwana gye yaddukira n'agenda kati bano bagamba omwana bwe yagenda awo baki yajjawo lwati yagamba ffe bataata b'omwana bano abala bali ku kyalo okwo n'omusajja bamuzaala ku kyalo okwo n'amaka ge nayo gali ku kyalo okwo ekyalo mukama nyama nkijjukire bakiyita Kateete right yes bakiyita Kateete kisangibwa Kayunga ye wali story eyo kati omukyala ali traumatized tamanyi kyakuzzaako alina abaana 5 abasigadde tebasoma omusajja ye mwennyini yaddusa aliira ku nsiko n'okuzika teyaziika ate ono omukyala ali yakamuzaala mu 6 alina n'omukyala namba 2 nga naye amuzaddemu oba 4 kati abaana balinga 8 guli awo tegusoma jjajja taata w'omulenzi oyo mukyala mukadde nnyo myaka nga 8 abaganda b'omusajja bajja nabasanga tebategereka kale byewuunyisa kwe kuyita olunaku okoonyemu kali nti bagamba baganda b'omusajja mbu lwaki teyajja n'atugamba nti nno oba byogera ku ssaawa eno nga waliwo ekiguddewo naye waliwo oba oli mu mbeera eyo n'obagamba ndogerako bwoti teri avaayo n'oba oyo olina obuzibu teragamba nti munnange oba kiri bwe kikale nze ogaye n'abaana 5 oli nti obanza kandabirireko n'omu oba ono kankoleko ono omuntu oyo embeera weeneebeera wabula bali waliwo ekivuddewo ng'olwo bwefula nti basobwa kyali kisoboka bayangamba obufumba badde abaze emyaka 16
gy'abadde afumbiddwa omusajja naye baafunamu obutakkaanya ng'abafumbo obuweeki ate emyaka 16 si ekyali kisoose omukyala wotukira ogamba nti banange nkooye kati ŋŋenze oba kati ŋŋenda byoba otulidde bibeera bingi emyaka gy'oba wanoba giba giwerako byo byose ku mutima bibeera bingi ekyamutwala osanga kyali kirala nga yali yasibasibadde ebintu ebyali bingi ku mutima abagamba nti lwaki yanobye oba tekyandibadde advisable omukyalo okutendewalirwa okuva ewaka n'otamba n'ogenda. That's why nze abakyala mbagamba era nakati mbagamba genda yagende nze wange gyendi ani kati awembuliza gwe wasigalawo era abakyala munneebuuzeeko nnyo nze wendi gwe wooli ne mama Teddy waali Pastor Bugingo ye yatema okitegeera ono ayagala omuntu we akoze ebintu bye akwatemu essaati ze agende kati nze omwana wange banaba namukwata ddi so awulira ng'atendewaliddwa yaba atambula yagenda in this case kati ate ne waba otendewaliddwa omukyala nga gw'otendewaliddwa ennyo lwakweri abasajja bano banja kutta ngenda kuttirawo ebyo nababisateesa dda singa nange nagenda dda naye olwo kale ekisaawe kituuka nga tekisoboka yo olinga bapangisa obanga embeera weetuuse ogamba si asobola kubeera mu nju n'ono omusajja n'ogamba kale nze yes kati oba ogenda toleka mwana anti waliwo abaana nga bangi kati ng'ono omukyala abaana 5 naye yali agenda afuna afunye obudamu ew'omuntu omulala ewa brother we kati okwata abaana 5 actually musoro ebangamba yabatwalako naye nga bangi nga gy'abatwala mbeera ya kyalo okusulasola awo nti wangi wanene ebamugamba abaana bakola eki bazzeeyo gojja onova ebibyo ojje wano wekka okukosa abaana 6 okunoba nabo n'ogy'oba ogenza omuntu oba omutisa omugugu kati kwe kuzzayo abaana ewa taata oba omwana aleefaana nnyo maama abasajja beekwasa nnyo obuntu obwo bwalaba omwana ono alaba mukyala we it's funny and hurting baddayo kyankaabizza wakiŋŋambye ku ssimu nabudde nenkaaba neŋŋamba nga a week before waliwo omukyala bampita neŋŋendawo nga n'essaawa yonna alabika akutuka ati nnaate ye bbaawe yatta mwana baawe yatta mwana nze byendabye mu bine omwana owaabwe nga babeera bonna yamusaddakayo omwana n'abeera mu nnyumba n'avuluga nga balaba omukyala n'agamba musajja kanzigweko ye ogula oluggi nkutema omwana n'abimba ejjovu omukazi agakati bikaseera ndaba ekifaananyi ky'omwana wange nga ajja njagala ntaase omwana wange omusajja aleeta ebintu ewaka omusajja namugamba kino naye ng'omusajja agaanye so naggalawo omwana asobole okufa bamutunulira ng'afa naye omukazi embeera gyali muzane nagambye era nze simanyi kubanza njagala kufuna ssente njagala mba nesente abantu banenze byempulidde story y'okuva lwe yavaayo abantu bangi bazze gy'oli nga simu yange tewummula wafuuka eye open ekitegeza abantu bangi baalabirako gwe ne bavaayo abantu bajja abakwetoolodde abanagamba wayogedde tomanyi gweosobodde n'okwogera omanyi nti nze bba wange yakola bwati ne bwati n'ogamba omanyi nti noze ekikinulira mundaba kukoga mundakola sina gwe nkigambako sina kyova olaba abantu mwogere abantu bw'ofuna omuntu gwogera oyo omukyala nze mundeetereko omuntu w'ofuna omuntu gw'oyogerako naye bona gwe n'engeri gy'okkakkana nze nasooka n'engeri ekintu kino wekyanzigira gwe nasooka kikwasa ali Katonda abantu be naddako nga bwe nayogera baali bafu nagamba oba basobola otegeera kye ŋŋamba oba basobola owulira ŋŋamba oba wegamba esinzi nagenda ku malo ga kitange yali surprise to everyone buli gwanyumizanga kuba buli yakimanya nga takisuubira kisobola okubeera naye ate abantu bwe bavaayo ne bayogerako nange omuntu nakubira nze abantu bankubira amasimu from different countries nalina engeri gye nakkakkana nina engeri gye naguma nina engeri gye nawulira gye nalaba nti bano banvuddeko naate nina abanjagala nfuniddemu emikwano ente emirungi mu mbeera eyo olina abantu b'otaasiza nnyo
nga balina ebizibu ebyenkanidde awo balina okusomoozebwa. Mweyo video yange yasembayo the second last omukyala yaŋŋamba yali yakalaba video yange kyakya akamutukako weekend naye aba ali ku gundi tamanyi miranga egigye yagira ki bwagenda opoitinga nakona mu kantu kakasuku agola nasoka nalaba that interview n'atunuulira mbusho n'akaaba yatya okumbuulira naye ng'ali mu bulumi bwe nayogerako tenno oli bbaawe yayagala maama we ebintu biri mu nsi maama we omusaggwe n'obeera ne maama wo mukyala wo n'akusanga bbaawe yayagala maama we biological mother owaggayi nyamugamba balakabona kye baakula nga bagamba kati mmwe abantu bakola ebintu ebyo birogologo byabwe n'abagamba luminati ali asooka mukwata na maama we maama w'omuwala omuto yes nasooka n'akimira nekimulya yekka takinyega n'amukwata ne maama we amuzaala nemugamba si yamuzaala nangamba yamuzaala nemugamba yamukuza nangamba niwa omuntu wabanga yakukuza aba afuse maama wo naye ate biological n'abasanga mu kikolwa nga ekyaddala neno lwawo kikkiriza abantu bambudde stories omukyala yaŋŋamba paka kati yaŋŋamba Queen Mother ndiwo ku lulwo ekyo kinyumya alinako gwakigamba abamujjanjaba tebamanyi nava ne mu malwaliro g'e Uganda kuba basooka yaŋŋamba mu story ye kuba sina girambulula naye mu story ye yaŋŋamba bamutako mu malwaliro ga wano ne bagala bajje bamuttire ne bagula omunansi baawe yes family baawe n'omukyala bamalwaliro mwalimu ne bagamba ono ayina kolaki kufa nga tannayogera nga tatannagamba bantu bamanyi ndowooza baga tulina okumujja kwegamba kyamwitirako n'alwala nagenda mu ddwaliro yes n'alwala kati omuwala kasa yakitegeera nti bagenda oba byali bitya solo empanvu n'adduka amalwaliro g'e Uganda n'aba Uganda sho yagiraba ali mu nsi ndala n'aŋŋamba ndabye sho naye nze kino ekintu kyantuukako kiri bwe kinewe kiti mukazi ng'agenda kufa paka kati yampurezinga ngamba Queen Mother wendi ku lulwo nayogera n'omukazi simumanyi tamanyi naye omukazi nambeererawo njogera naye neŋŋamba katugula abantu ba lawyers ba counselors bogenda naye ng'ali eyo oyo so ye yali depressed totally simusujja simutwe siki n'omusaayi ne gumugwamu yangamba bamutekangamu ebigundi by'omusaayi naye ng'omusaayi gwinengejje gumugwamu kigambo kulya kivaako yeewa obutwa abantu mwogere nga mulina ebibaluma era tena gokyogerako naye nze Queen Mother wendi abantu bagenda ofiira mu mayumba Queen Mother waliwo okwogera nota ne bakuseka busesi n'otayambibwa bayinza okuba 10 n'otafuna basympathizinga naawe kizibu pozi nga kyokoze kyekibi bayinza okuba 10 abaseka oba nebagamba olowooza nti no basese n'ofunamu 2 oba 3 oba 7 naye tomanyi kyebeera batadde ku bulamu obwo basobola okuzza obulamu bw'engulu babuze nze tomanyi embeera bwe zituukawo famire zisigala zitya wabi tutandikire ku famire kale eno eyiyo ey'omwami n'omukyala n'abaana bammwe eyesigalawa wabi kuba famire nga famire katengenze yange yanyiiga era buli omu nagamba kakisigadde buli omu nawulyanga n'ekika kimutamye tetuyagala kuddamu kutuula tubeere wamu era nga buli omu agamba naye kino kigenda kuggwa kitya kino bwe kiggwawo tugenda kuddamu tukwatagane tutya kuba kyagenda ogwa waliwo olumbe lwa muzeeyi lwali lugenda mu maaso ne bagamba manyi kino kati famire erabika ekutuseemu sisaagana kulaba ku baana bava mu baabayisa sisaagana kulaba ku mwana yava wa mukazi oyo sisaagala kulaba kintu kikwatagana okitegeera ennyumba ne bagikyawa kweganga ne buli agivaamu tebaagala baddemu musisinkana of course bwebiri nebe ndakatonda yamanyi kuba ntunuddemu nti kati ng'ekikyo kyali across all borders nti famire eyiyo gwe mwozaalwa gwe mwozaalwa gye bakuzaala yanyiiga ate kyemmanyi ne famire eyeene ey'omwami kuba bategeera ekyo banyiivu kyemmanyi nabo banyiiga
kati banyivo bazibu naye ate waliwo family kati oyinza okusanga nga eya mama Teddy nti oba oli awo family yaabo eya Pastor Bugingo oba yo teyafaayo ate ya Teddy nenyiiga nnyo kubanga gwe bakolako injustice n'ey'omuwala ali mu bufumbo bwa Pastor Bugingo Makula ayinza okubanga ye ng'omuntu yawulira nti musajja naye nga aba family ye si basanyufu. Of course kuki yakola kati mu ekyo sanjagadde kyogerako nnyo naye what I see according to what you have said abantu bayinza okutya nga oga nti family ya pastor teyinza okuba teyavaayo kwogera kati abamu bayinza okutya nga bagamba he's the big man yatuyimirizaawo okitegeera tunaamugambako tutya bwabaawo ekintu mu family yaleeta kasente n'osireka naye ng'olabadde n'ensobi gundi jakonogaba naye bannange naye ate munnange tunaamugambako tunaasigalawa okitegeera ekisobola okuba nga kirimu eyo ango ate ngera kiri okuba nga eramu ekiri ate y'omukazi omupya kati nga kukyanga kukyamakula ab'ew'amakula ng'ew'amakula gy'ava bo balaba sisita waabwe kyeyakola gyekiri oba nabo bakibaluma mu mutima naye of course kibaluma muyinza okubaamu ebiwaayi naye nga oyinza okusanga 80% kibaluma naye ayinza okuba nga ye big red mu family okitegeera nga naye yatwalayo omugaati omunene so nekisigala nga side eno yokayoka kubanga bino byonna ebibaddewo ndabye nga naye eriyo family eziteetiitirira oba yegwe big man oba yegwe ki nga they have to come ne bagamba kiwakola kikyamu mayi abaana basigalawa abaana kuba twogadde ku big family yonna erimu ab'enganda erimu ayo naye abaana bammwe basigalawa sore zonna zetuko kale eyo n'omukyala we Kayunga oyo omukyala gwenyumiriza emitima gy'abantu mizibu gya kuteebereza baana kusalirawo kati ng'oyo story enkulu eyandeeseza y'omuwala tataye gwe yalinga akozesa n'amutuusa n'okwekyo okufa just imagine singa omwana oyo yasigalawo kimwetaagisa omugamba tatawo mukyawe tekyetaagisa nti oba musonyiwe tekyetaagisa eri ebintu ebimu ng'obireka oba baganda boona abasigalawo osobola bagenda kwagala tata waabwe oyo oba bali mwagala nga bamanyi nti mukulu waabwe kuba muwala yali first born kati owulira first born myaka 14 nti tata yeyamutta ng'amusobezaako so bakula balina ekintu ekyo tekisobola bava mu bwongo tekitegeeza na kubatuuza kubagamba nze kukyange ekyomu kinnabatuuza okubagamba kyali kimu tuli wano waka ne temugenda kubanga mulaba ddadi temugenda kuddamu kulaba ddadi tebabimanyi tebabitegeera kosi bato omukulu yali yabitegeerakoko oluvannyuma genda omugamba nga ndaga akimanyi ate abaana babeera balina bye balaba nga baba n'obulumi bwabwe naye nga gamba nkyogera ntya so eri ebintu ebimu nga obireka nga bigenda kwekola byokka kubanze naye sobolaga mwana tobuuza tatawo toddamu okumubuuza toddamu okola woti era namukubira essimu tano nga munange nga sibifanako abaana bagenda kuddayo ku ssomero naganozo naye nga nze nkimugambye gundi yetaga kino nekwata simugamba mukulu kubira ku ddadi omugambye ekyo nanga ngono katemba yenna waali ate okusooka n'okujjako nga sinamugamba nti tojja mwennyini eraba nga oba gyenzira bagenda kumutema okitegeera nga nze nga saba kiyingiza mu ngamba kineekola kyokka ate nabo bajja kulaba so we bakula bakizuula bokka era nze naye sobola kibateekamu tata kati myaka 3 tumulaba ekyo nali njagala oteeka babeere nga tebakimanyi reason omukulu n'ejjuma ne bagamba mujja bitegeera nga mukuze that's why YouTube tegenda kuva ninakoba okuexplainingira abantu bajja kubye beesalirewo mami yali mutuufu okugenda mami yali mukyamu okutagenda so ekirala kyendabyemu nkirabye mu kusoma kw'abaana mu famire ezo ate abaana b'omukyalo no okusoma kwabwe kwa kuzibu kubanga n'abatuuseeko bambi awaka we babeera already waliwo abaana abalala bayitirivu abaana b'ono omukyala bazaala baleetaawo kati wazzeewo ne bana abo 8 ogwono omwami yatuuse omukyala mukadde kigamba nti akyasobola okukola awerera abaana ono maama abaana mwennyini yagetiza sick toyinza butalwala ate
wa mu kyalo kyayinza okukola ekiringa eky'amaanyi kulima kwanadde noonyayo akasente ndabe nti tusobola okuba nga tumutandikirawo akantu something like oba omudaala gwangoye oba biki oba byakulya n'ebirala ye process gyendemu ndaba oba nga asobola okufuna kyalabiriza abaana be oyo singa oluma abakyala omwana katubana bulumi bulwadde abuvaako babeere nga akusetwetenga ku baana nga nekyabalisa takiraba nakyo kiribwe buzibu n'aba n'obulumi bwa mirundi ebiri talina mulimu bukyalo bamulaba nga yaviirako omwana newankubadde nga ate baawe yasobya ku mwana bamuuza lwaki wanoba oludde ekituka oli wakyogera kimukyusa obwongo abantu balina ebintu bye batamanyi nze before mu story yange eyo waliwo we nayogerera ne ŋŋamba waliwo omukwano gwange okusooka bbanga nga wasiza ku mulirwano yaŋŋamba maayi guma nanga maayi nganga omuntu akugubye nange nga tategera kyendiko yes kintu okugamba naye guma ebyo biveeko bireke watera emyaka gyali 3 gyali nga 2.3 nekimutuukako okyamutuukako naye ne bawasa ku mulirwano tebawasa ku mulirwano naye nga layini yeeyo genda omugenda neŋŋamba ndudde okulaba gundi ono naye noga guma ntuukayo yali munene nedda zatagenda yali munene tukayo akoze nemugamba finally eddagala likoze kuba erimira eryabachina eryabiki omanyi bw'obanga oli stress free omubiri gugenda gwokka gujja kwokka guba ne bwogulwanyisa otya so kino kyamugira kyagutwala nebiri eryabachina biringako sabe ndabyagana ne stress eno yatwala omubiri kandi nze ngendayo musanyukira mugamba finally eddagala lyabachina lyakoze okoze biki yaŋŋamba tuula olwo eddagala lyabachina omwami yawasa yanzizaako yampa ebitiibwa siseeka naye nje kyeteramu kiri nti ekintu omuntu nga tekinamutuukako tamanya bulumi naye bwe kyamutuukako yaŋŋamba nali sitegeera kyenkugamba guma nali sitegeera kyenkugamba bireke nali sitegeera kyenkugamba sirika toddamu kukaaba wali mutuufu okukaaba olina kukaaba n'okaaba gatera nakukusirisa n'ogira yaŋŋamba naŋŋamba ABCD kyekyenkubuuza wali nti ate woyogera notafunamu kuba oli oyijagamba muntu akusaasire busaasizi kikulu nnyo kikulu nnyo kigambo okusaasira kikulu nnyo wali obaddekawo noba nekyo nga tolina kusaasira bweba okubeera mu nnyumba noweka nobyegamba byokka nobyeddamu wekka nowewa ansa nga te okitegeera byebitta abantu naye omuntu yogera noba tovudde okwogera publicly naye nomanya nti nfunye that's why bakansalas webali nomanya kaŋŋende yogereko ne kansala ono mbeko kyenfuna kyempulira abantu okutegeera kyo babagamba okumanya tekuggwaayo obwongo bwo kazi omukyala yali agenda kwetta naŋŋamba nze omwana era ngenda ne mugabo olowooza ku kyokwetta obwongo obutekekanako kati omuleke eddaani nagamba nze nange nanjagaddeko okwetta nze navugako emmotoka nengenda paka wa bujagaali neŋŋabagana amazzi bwe ngagwamu agefulukuta bwe gati mbule bubuzi talina byakukola tinagunda terigulaba naye nga mu bwongo bwange nali lubuto lwa lasbon olwo kino kigende kubaawo kyewasa ku mulirwano nga sejjukira nako mu bwongo nti ndi lubuto naye nga nava e Kampala nenyingira Jinja nga mu bwongo sijjukira nti ndi na lubuto n'abaana be wazaala edda nga tobajjukira babiri abali baso ng'obwongo bundi ku kimu kufa naye omuntu yankubira essimu era sirimu yerabira omukyala Betty Nakibuuka mama baby Gloria yaŋŋamba maayo oluwa nga ndebde omukulu nga mwerabidde ku ssomero naŋŋamba nemugamba Natumena woli mama wange nankubira essimu era ngamba omukyala aleese eddagala kuba nali tanso olumuzima bulubuto eddagala wowo ovudde ku mulimu itire wako oli kime neŋŋamba pozi ndi lubuto kozi ndi Jinja mbadde nvuga nzira Jinja ndi lubuto mbadde ngenda kwetta kyokka njagala kufa byange kyokka kati ono ali munda etabirimu ebyokufa kwange ali kalo tabyagala nenegamba nzekka kati singa natuuka ndi sitafuna muntu yakuba ssimu njogereko naye ayogereko nange ebyolubuto nali sibijjukira wali owedde nali mpedde that's why kirungi nnyo okwogerako oba
Kyamaze nagambye buli muntu atakucheckinga ko ng'ofunye obuzibu. Tulina abantu bangi nnyo mu masimu muno. Mubeere n'abantu ababagasa. Omuntu okubeeko obukubizi oli otya? Yakati muli mutya? Halo okoze. Leero mukoze mutya? Just kubuuza kumadde nkubuuzaako bbayi. Kyokumala omanya nina abanjagala. Sebadde njagala nnyo nnyo yaze abamikwano gyange emituufu gye mmanyi gye nnina yo abammanyi. Nze nnyobera nnyo n'omuntu so close nga alina ekizibu. Obusenga ng'omuntu musanyufu. Nyinza okumala wiiki namanga sikubidde nga manyi oli happy. Naye bwe manya nti oba olina ekizibu oba tolina oba mulimu gwe guweddewo oba wafunye ekizibu ki mba njagala nnyo okulaba nti at least mba nkuceekingako. Obutwanga tolowooza ensi yonna ekuvuddemu. Okitegeera omuntu oyo mba njagala nnyo mbeere nga manyi muwuliza. Kuwankimanyi kigambo kwogerako na muntu wako na muntu akubira kasimu. Kintu kikulu. Embeera zino zituyigiriza ki bw'oba ogivuddemu ogivaamu na lessons ki kati ng'omukyala wange ono weekayunga oba kati nga ggwe kyensooka omugamba kwekwasa Katonda. Mama Teddy mukyala wa Katonda kyova olaba oyo omukyala muwanguzi. Wekwase Katonda. Abantu mu comments zange bagamba essala ya Mama Teddy kati ekola. Mama Teddy gwe nyiikira vivi. Nyiikira vivi wansi ng'osaba. Nyiikira kusaba. Okusaba. Alo otuuka mutuufu n'ogamba Katonda aye kataliiyo. Otuuka time wetuuka n'ogamba le kataliiyo. Negundi bwe yagambye. Isma, may he so rest in peace. Eyo tukanagamba naye Katonda namunyiigiramu. Eyo tukanogamba naye Katonda. Nagamba nate kino kyaleese. Ne buli kintu wakye bagamba ekintu kibaawo ne kibeera nga it's a blessing ne disguise. Nga lyekkubo Wakatonda nga buli bwayagala akujje mu kavuyo. Yes. Katonda nze yadde kyange kyajja bubi naye ku bulumu bwe nali mpisemu obungi ng'ajja mbigatta. Nze ogwo omwaka nga tuguyingira Jan nasaba ne ngamba Katonda byendabye mbirabye byenfunye mbifunye. Naye nkusaba obulumi buno njagala bukome guno omwaka nyingidde guno omwaka naye mbanga wategeka nti siribeera na mwami ono ntisala guno omwaka kikome. Obulumi bwenfunye mbufunye mbumaze mbuko 2022 olwofumbiza fate mu udati yabo twamufumbiriza naye nganti guno omwaka nguvaamu 2021 nga 2022 walisenga omulungi. Yenze senga omulungi w'ensonga nnyo. Egoma kye wagifuna? Nagifuna nenjigaba. Ate gomesa omukisa gw'omwana alina okugaba. Sirina kye nasigaza kalubeere lugoye lwe nayambala. Olwali olwo lweweegulidde. Kyotegeeza n'ebifaananyi ebyakwa ku mukolo ogwo toyagala kulaba ebyo byonkyabirina. Mbirina naye buli kye nalina nga kyaliko ku mukolo ogwo nze newange buli kye nalina nga kisobola okuzikiza mwami Matovu. Mayi njagala oyogereko ku bantu abannanfuusi mu mbeera zino bwe zituukawo bwe ziti. Era stories zino zenkunyumiriza zirimu elementi z'abantu babayita bata mu luzungu hypocrite. Abannanfuusi ayinza okuba nga soono yennyini akikoze kati nga mu story yo nti ayinza okuba nga si Mwami Matovu. Naye nina akantu ke nawulidde oba yali maama wange akugamba ove mu makaago. Olw'okuba nga yategedde nti faati amakaago yandegayingira very soon. Kati gwakuteekerateekera ogavemu omusajja mubi nnyo muviire vaayo aganda kutta otave mu nju eno. Yajaluka ekintu kye nange nali simanyi. Atuuke n'okwagala okuwa ssente opangise enju ove mu makaago ago. Bw'oba ssente ozirina jangu obeere ewange. Nga musoka okukonsoolinga nti bino ebintu maayi biggwa. Bijja kuggwa beerawo okuza abaana babiki. Abantu abannanfuusi tuza kubeewala tutwe mu mbeera bwezi nga zizze. Anti obuzibu tubamanya kimaze kubaawo. Tosobola kubamanya naye ndowooza kusaabusa ino gamba Mukama nsaba ompe abantu abalungi. Oba nagamba bangambye mmayo osembeza nnyo naye kati kino kigenda kikola otya kuba kintu kiba kiri mu muntu muggweza nga sobola kwekubako bantu. However, nina kye nayize kinene.
kinene tesobola kwegobako bantu abantu abalungi gye bali abantu abalungi gye bali naye sobola kwegobako bantu ngambye nti ho saddamu kubeera na muntu saddamu bantu bakoye omubi oyo guwasinga naye abalungi gye bali ate bambi nempulira bubi kuba abaana baganyombeera essenga waabwe waliwo yajje bambi nga bino byakabaawo yajje tenanabbi manya ssenga nemugamba ekiriko kimanya abaana beera sengaabwe jakubeera mbata mufaayo bali ndosolaga bannaye tufudde senga bulijja gwe senga wange datu naye kati otunamu nga kitaabwe ne nyaabwe bakolako injustice kale bo babeera tebakiriimu si kwabo ate bo nga bamwanyinaze ali omwanyinaze ali omwanyinaze omulala kyogozi baba omwana ayongezayo mukonda nga nze senga kolina okubeera senga wange senga ngenda kulinda bino bigwewo nagongera emyezi 2 mu maaso ne bagamba sinnahiiringa nemugala sagala kulemesa bufumbo mufune senga omulala nti gwe inobeera nti yegwe senga era senga eno tulina kye tuyita waliwo ze bayita tears of joy nekino si tears of joy waliwo kye bayita good tears bw'ogamba good tears omuntu ayinza obutakitegeera ateri amaziga amalungi oba eryo kye bayita good pain obulumi obulungi nja kuwakkiriza pakatono nti oyinza god forbid naye oyinza okusobezebwako mu kusobezebwako n'ofunirayo olubuto n'ozaala omwana oyo kati gwe nosooka weekubagiza bansobyako kumbe mukama mu maaso ateeka nti gwe genda obeera kansalawo abantu bebasobezaako kubanga omwana oyo gwozadde atagenda ayinza ofuuka ekintu ekirala mu nsi munaabe kwa mugaso nnyo kati gondanika ngaokonsolinga abantu abali mu layini eyo era wekiri ekyange kati mu kiro nakifuniramu ekirungi ate nfunidemu ebirungi bingi nnyo wafunye good pain yes obulumi obulungi fasa bona nina kisaba amanja gaguno omwaka kusabye empisa kigwe ono omwami basse wange ntaba omutwale however yamutwala mutwale embi then abakyala abantu bana abaze abenjogera nabo nali nakina kukwera kansala ngira nnyo abantu masaganye bintu byakwera bintu wali ntalo so wenjogerako nabo nenva nga ndaba omuntu ateredde nakubeera kasimu nangamba kati nno ndidde kati nno nywedde fandaga abantu bampe ssente z'abantu nno baba ne kasente nga tugendako out nabo nga tusekaseka mu kulanga omuntu azzeewo omuntu ng'agenda akivaako so mba ndabanga nze muli nakyakolera nkyusiza obulamu bw'abantu abakyala bano kati nga mukyala wange ono wekayunga mama Namakula abakyala nga mama Teddy Bugingo abakyala nga Mai mama Queen nenjagenda bakwerayo timu gulu negende nengama nekati negenda kubeera timu wa timu yatula timu yogera timu solid women timu tuno nonye erinnya abakyala abali eyo mbudde tukole timu eno ate mutemwina kupowa mwina okubeera nga muyimiridde temukkiriza Mai boda muno ofumbiro oyinza obyerabira abakyala bano bonna nga ne Mai mwali okufumbira would be an engeri y'okwerabira bino oba nga lwaki sibyerabira oba sikufunye bulungi byonna nga bikubaddeko byonna nga ebiri ku sowe zetunyumiza nga tonnafuna mwana wa muntu akwagala ofuna omusajja n'akwagala n'akwerabiza ennaku n'akwerabiza bye waliyitamu byonna era omusajja oyo gwensabirira Allah aleete bannange singa omusajja ajja nga ye agenda kwerabiza ennaku bino mba nkulembeza byaki kiba bingasaaki saagala kyo bala nembagaza bufumu bwabe bulungi kyemmanyi omukwano tebagukaka mukwano tebagugaana Mayo olimba obadde mukazi munga muli 23 nga tolowooza nga nako kugenda ate ngambye nti omutima ogenda nga omutima guliko akasigadde kyekugambye kiri nti nali nasaba before even this Katonda akulage nti waba yeye abeere waseye guno omwaka nkikooye nga nkyegala mutima wange na Katonda wange ekitegeera so Mayo ozeeyo ku mudaala emyaka 2 mu emeka obadde mu bufumbo tobitegeera bino ebitono onokacingaapu zalo wenchima mama dabucha nza ka 16 mama mother waze ku mudala omusajja inajja chenganti sezeyo sinonya tononya naye omusajja nawe abanga solo okwerabiza ennaku eriyo Katonda omusajja gwe yamtegekera era ajja kujja mu kiseera ekituufu
banaye mayi mumuwulire temumuyakiramu abalina essimu ze baje bali bambi bangi of course people call bale eri abantu mayi abagala okutaasa abantu mu mbeera ezo nagamba omukyala abonyebonye bwatyo nze kanyingirewo nze nja kubimwerabiza ate oyo omukyala mulungi oliaga nze nja kusobola ebyo ebirayisi ndabyeko abakyala bangi abayingira abasajja bangi abayingira mu mbeera ezo n'abakyala sajja ayisiddwa bubi mukyaza amuleseewo amukoze biki abatalina kubawuwo amala n'agenda mayi akasembe tujja kwogera ebigambo bingi nnyo kikyosembeyo eri abantu baffe abatugoberera n'abayita mu nsonga zino zonna bayira enjala kugata ku timu yange ey'okubudaabuda oba ey'okwogerako n'abantu nina abantu bensanga mutufu nga nange bampa ebizibu ebitali mu myaka gyange ebitali nga sibitegeera sijagaana era kampuni zaliwo gundi ezinyingi ezaagala okuengaginga sikigaana si kibi kuba bannange okuzza abantu engulu kintu kikulu bannange ye therapy esooka okwogerako okwogera kibanga kutambulako naye bulwobeeramu towegalira mu nnyumba mukwano noonya omuntu yenna gosobola obanga obulidde omuntu gosobola okukigambako noonya omuntu g'otamanyi kati abali eyo noonya Queen Mother tomanyi era ate okunywa kino nga manja kinyumiza gundi ayinza okigambako gundi manyi nabo bulumi bulala abantu batyo byogera nti gundi agenda kigambako ate gundi noonya omuntu yenna g'osobola okuba nga osobola okwogerako naye ekintu n'owulira ojja kulanga nawe omutima gwo gukakkanye olaba nga wenna ofiiringa ng'oli relieved ng'olaba otowolokose ng'oyogeddeko so abantu temwetta abantu musigale nga bannange naye olangamba naye gwe omwana gw'ebintu by'olabye bye bakazi bya myaka 45 ku 5 byemyaka gyo gina laba ebyo bintu naye ebintu byewalaba nze mbadde sisibule nti mu Uganda bisobola okuvaamu nange bibeeramu kubanga bingi kubanga mugenda munoonya ku nsolo ez'omukyalo ono akupeegi bagiyita Queen Mother Production mujaba mukubana tunyumiza kubise ku Queen Mother Productions yugi muyige abawala temwesiguliranga kuba tutotanga muntu nga atudde wantu noga bannange ono yamala weddeyo olufulumye olwamala omukyala yabera mu bufumo nga inambemu naye nga abakyala bamulike muliga bali 24 siboka listi najikola bala 38 beyamanyako bonna abakyala si baana late munnaye omwami osimulinaako obuzibu yanjagala ne mwagala love yaliwo simulinaako obuzibu amagwe beera nakantuko tamuwe neetuuka ate banange njagala babeereko bonna kuba bwempulanga bagamba nti yamuleseewo bayawukanye bajagamba gwobirese bakoze siba ekyo kyo ne banayogera bameka oligo yawasa amala gwe ne baŋŋamba abe bakwese mukazi gwe oli mulogo nabagamba mwebale kusiima abamu baano banga ne bagenda babeerewa bakola eki ababeerera naye nga bakyala be abakozesa eki kati bonna bose bakwagala babeerewo oyagala faati abeerewo azale baana oyo ye netusooke tulambulula Oluganda saagala kuba njagala basokoberako bonna n'omwami ono amufiiringe bulungi nga yamulina bombi beefiiringe baati nabagamba saagalano simanyi nze nange simanyi kuba bubeera bukojja kati be bamanyi obukojja kati omwana ali mubuza that's why abaana bakula be baana bosanga nga basaba bazadde baabwe be baana bagenda otambulirako ekibi nosanga ng'omwana akusiba bamubulidde story gwe bakuzaala mu bba wa ssengawo omwana so yenna n'agimanya nowesanga ng'omwana akuze yeekyaye so ebibindi ebitambulira ku mwana nowesanga ng'omwana be babagenda natta nnyina oba natta kitaawe kimulondoola kimulya buli waite bamusangamu ennwe abuuza maama ebukojja bwaffe yewa ate beno bwe bamafumbe ate gundi yewa nema munyini okubinnyonnyola omwana kukaluubiriza kubanga obukojja bwa faati gye bazaala faati ate bwabanga ate bwe bukojja bwe bujjajja ate bwe bukojja nga bukojja bwa maama ate nga bwe bujjajja bw'abaana yamanyi wali bannyonnyola ebyo byabwe abajja kizikiza mu maaso bajja kulaga nekitambula bakizikize omwana n'avaawo omwana gwe bazadde kozi bazadde olw'omusajja yaŋŋambye nze akakaana nkatugata namugamba ati mbw ate buwola buganda ozijjamu mbu nabudu yagamba n'agaana
ene abawala bagaana okujjamu bagaana notukana basinga ate nakikola nena nti kati oyinza ogaana okujjamu olubuto naye ate n'otambulira mu kikoli mu ebbanga lyonna emirembe n'emirembe amiina katonda ayagala n'akuswaza n'akuteekako ekintu ekyo n'agala okitambuliremu obulumi obwo obuwulire otukogame naye nga boogerawo otunula ku mwana wo bwoti n'oba obadde obyadde nga wabivaako dda n'otunula ku mwana nakikujjukiza kye wakola babeerewo naate mpulira oyo mukyala nga ayogera agamba faati kaba omusajja yakukwana bibangawo ebyo babakwanako bantu bakwanibwa kale vaayo kale bagambe yayagalako naye tozaala ofcourse nga ndaba nange ebituufu omukyala adayogera kituufu naye okuguma ozaala omwana w'ekibi ozaala omwana oyo ogola ddala nti agenda kuba talina bano bw'abayita kati abaana ba faati basinkanye abaana ba maayi simanyi we badisisinkana tomanyi ensi yeewulunta oyinza obaayo emikolo mu kyalo kyewaaba matovu nga bakimayo ki sibanga byabaana bo neyanza mayi webaleko mpakadde webalire ddala naye omulundi ona bwe nkunoonyako mpaayo kadde bannange njakakwa naye bannange neetonda nyongera okwetonda nga bwe neetonda luli media houses ezimpisa nezitajja si mu mutima mubi kuba tusoma masikomba tugamba it's not good failing oganda okuwa interview naye kyonabo balona abakwata ne bagamba temubizannya bankubya nabudde yakuba essimu nga yenna apapala ati ne bagamba muzirye muzimulyeko muzirye okitegeera bambi abamu si mu mutima mubi ngene nayogera nentuka nengamba kati kimala magenda okungamba gwedde maze okwogera ngamba bakansalas bangamba tokola bwoti balawyers bange abantu ab'enjawulo wedamba ne mane bagamba ne mumanyi kyempulira ku mutima kyenkola nenzira nenjogerako so mbeetondera saagaana era nawe nali ŋŋaanye nkomyewo atutwogedde ku bintu birala kuyamba ku bakyala abakyala abali eyo ng'olina obulumi amatuganda kunoonya queen mother nze ngenda kubaawo twaye ng'ekigendo kikolamu naawe ali eyo ng'ogamba nti nno tofa na kizibu mu nju tokkiriza aye temunoba kale tweyanze getubadde ne queen mother mai sharamu naye lusira kwogamba mai kati nno obadde amanyi mai munda maisharamu okay tubadde ne hajati maisharamu ng'atunyumiza ku story ez'enjawulo abakyala noza muwulidde sida abakyala okana abamenye bali mukusomozi wabwekojja mukwano gwange yangamba nga nsula ntebe ne mugamba tetebe wagendayo dde nga mmanyi osula manyi osula kawanda nti sula wange mu ntebe omukyala maze emyezi 7 nga yangoba mu kisenge yatuukatuuke mu ntebe aveemu afulume ku mulyango anoonye biri mu maka naye mufuna abantu mwogera nabo bemwogerako nabo okosa abasobola okuba nga bababudaabuda kati nga mukyala ng'ono agenda atandika ekibiina nga ye president nakitandika dde era mujje abafugizi badde bamatadde bugingo mujje mu sponsoring mu percent abakyala bano balina ebizibu abakyala betaaga okubudaabuda kuba naye mukazi tasaaga naye mugumu embeera gyayisemu mugumu yagamba enepota teva ku ngalo sijja gijjako gwe noogamba nti matovu bagenda agende yagamba nti bugingo ajja kudda okitegeera mami tedi tulina okukwatagana kale mbasibudde mwina mbeere bulungi gwe munange ng'olina obuzibu obw'enjawulo oyagala visa oyagala onoonyeza passport ebuze onoonyeza omirimu giganye onoonyeza abasajja ab'ebbeeyi bakubuze oyagala kukuba ku mbaga oyagala kidaala olina gw'obanja naye gw'obanja naye aganye okusasula ku mulimu gwe gobagoba bw'ogula emmotoka eyo yegwa kabenje ebintu ntukiko ekyo Agimiti agamba nti yazze okumalawo embeera ezo Agimiti osobola okuba nga omukubira ku nnamba y'essimu wansi awo 075 2 Agimiti bw'oba omukubiddeko asobola okulombera ku dduwa n'abeera nga atereza emikisa atereza na buli kimu ekyatambula bulungi mu bulamu obwo agamba nti geedayo buli kimu ajja kusobola okuba nga akuyambako oba ng'olina ebibadde tebitambula bulungi naddala mu bulamu obwo mu nkulaakulana n'ebirala byonna Agimiti mukubire ku ssimu wansi asobola okuba nga ate akulambika oba nga akuyambako ng'akulombera ku dduwa akozesa kitabo akozesa n'enkofu kale yoyo Agimiti